Ok, tukomye wana atenate, tukwasaganye ensonga zino tuguse ensonga. Lukwese befu media, tugusa ensonga. Tukomye wana chifunu cha fe, echo kulala. Wasi, alaika yesi wakulabika. Saja na yomba, ya yomba unakulu, na yomba. Okumanya ya yomba, nijieli agenda okulima na abivako. Nafuka mira wansinga ne mchalewe wali, ne mugamba nze gwolaba. Ndi mchala munaku omwavu. Emmere gye mbadde ndya mbadde saba mama puliti ne mwoleza engoye mukyalawo n'ampaayo ekikumi. Ne ngenda ne mu bantu ne bampa engoye abalala n'enzota ne bampaayo emmeka. Ne ngenda nga njiyayiya bwente okusobola okubeezaawo ki famire yange. Ne mugamba taata nkubuulire mazima amatuufu simanyi musajja gye yalaga. Simanyi oba waakudda oba si waakudda wabula kye nkusaba. Omberere omuzadde. Onsonyiwe. Nangamba, nkusonyiwe nkuleke mu nyumba ojebakire mbwerere. Oba nkusonyiwe. Onvire. N'abantu. N'abaana. Ne mugamba, sisobola kufiiriza gwakubiri. Kuba bba wange, simanyi oba daddi. Naye nkusaba, onnyambe. Sola okuggyamu ebintu bino. Ngende mbiterese. Nambuza sente ezitikke ebintu ebyo ku mmotoka ozirina. Ne mugamba z'amagosi zirina. Zirina ade ekikumi. Omusajja oyo yakwata emitwalo kumi n'egyo. N'agenda kukuba n'anoonya ow'emmotoka. N'amuleeta. N'angamba ggyamu ebintu byo. N'embiggyamu n'embitikka ku mmotoka. Nambuuza kati olagawa. Ddala ddala. Olagawa n'abo abaana. Omusajja oli mukambwe naye yatuuka n'akwatibwa ekisa. Ne mugamba ebintu bino ngenda funa ewa sisita wange w'emiteresa abeera okusala amaloti. Ngawo tije. Kati omusajja ono eyantwala ow'emmotoka alayika yadda emabega n'agamba ki? Randi Road. Wa wakoze ki? Era omusajja yandeeta ne mulaga direct wa wenkoze ki? Wenze n'abaana. Kye saalowooza mu bwongo bwange nti ayinza okuddayo n'agamba ani? Land Road. Kati Land Road oyo omusajja teyalina nnamba yange naye ng'omukyala ayina ki? Nnamba yange. N'ankubira. N'angamba okimanyi nti nsobola obbaggulako omusango nti muli bayaaye n'ebbaawo. Ne mugamba mukwano gwange. Bw'obanga wansonyiye ogwasoose nkusaba tombonereza gwakubiri. Ne wano wenzize ow'emmotoka waatulese toyinza kumanya nfunyeewo ntya oba ngenda bbeerawo ntya. Wabula nkusaba otusonyiwe kyenyinza okukugamba. Ow'emmotoka bamugamba nti ogenda mu maka go. Saamugamba. Yakutwala n'oggulawo ng'alaba nawe kuyingiza no mu bintu ng'alaba. Nambuuza eno ennyumba empya gy'ofunye. Ne mugamba simpya gyefunye wabula we bampadde okuterekawo ko ebintu ebbanga eritali ggere. Bota n'ova eri n'ojja n'ogenda mu nnyumba. Bwe ntyo bwe nnyingira ennyumba eyo. Okay, aliko SBF Media tukyayina omukyala atunnyonnyola embeera ze, atunnyonnyola byebiki byayisemu ne bbaawe okutuuka n'abaana be okubamuwambako. Abaana olwo tetumanyi nti oba balamu oba baafa, ali mu kweraliikirira, tuzze mutuwe ku magezi. Naye ng'emboozi nga wagiwulidde, tugende sitwe twali abaana kijja kitya okuba nga kasawa zino tokyali nabo. Kaakati bwe nnyingira ennyumba eno, jjukira emabegako wali naggambye nti ku kyalo ekyo kye kimu kwe kuli ne ssengaawe. Tolaba nti nali mu bupangisa nga bansaba eza Land Road ate natuuka mu y'okutasa etali ya kusasulira ate ne kisukka. Etali ya kusasulira ate ne kisukka. Awo essanyu we lyakoma. Lye nayinamu ettonotono ate nalyo ne linzigwerako ddala. Ate ng'obudde mu bupangisa ozemu litya? Bba wange yalwawo okudda. Kino kye yangamba nti nze ngenda tambula nkole ki? Ngende safaali zange ku mirimu gyange wali emabega. Jjukira era nayingira ennyumba nga takola ki? Nga taliiwo. Kati kirabika ku bantu abapangisa abaasiŋŋaanibwa ku nnyumba okwo
kwe kwali omu oba oli yatambula nagenda nagamba musenga oba senga enamu kubira mwami nasobola kimanya tuyingidde ki ennyumba akitegeera nti anti akitegedde asindikira omu ku mikwano gye be yansindikira ngo okundeetera ebintu oba okubaako ebintu bye baleeta ewaka nga ngamba aluna asindise wano funza ate ki adayagala kumanya kituufu oba mwayingidde ennyumba ko nze mugambe yeebale kuzimba tweyanza ege twayingidde ko nze talina bubaka bwakuwadde otuleetereyo talina bubaka bwampadde ko nze kale n'atambula n'agenda omusajja ono omusajja n'atambula n'akola ki n'agenda ne tubeerawo banaye oba nkunnyonnyola eki omanye ekyalo ekipya kyozzeeko tokimanyidde teri akumanyi bawo yakumanyi nakaluubirizibwa mu kunyigirizibwa neekola emirimu gyange nenoonya emitwalo gyali egyo nenkwata abaana bano n'omukozi ne mbatweke wa maama wange mukyalo okay. Nasaba mmange ne mugamba maama embeera gyetuuseemu mu butuufu entuuse okwejjusa olunaku lwe nazaalibwa tulwaki nateekebwa mu nsi okuba nga ndi mu nsi tugume mpolampola ali ku SB4 media tukyayina omukyalo natunyumiza embeera ye atunyumiza biki byayiseemu ne bbaawe okutuuka okumugyako abaana oba okutuuka okubuzaawo abaana be essaawa zino tamanyi n'abaana be gye bali naye ffe nga otuga nti SB4 media tugusa ensonga tulabana tugezaako gye tusobodde okulondoola ensonga zino paka tumanye abaana gye bali oba oliawo bamuddizibwa tugere mpolampola nga tubumbawumba nafukamira nsi ne ngamba mmanga tiwankuliza mu bulumi mu bulamu bwange mbadde saagala nziremu kutikka mugugu naye nkusaba maama onyambe ombeerereko n'abaana bano ntuufu najja mwana wange bweti kubeere mu bulumi ne mukwata ne muwa mmanga nga ndaba embeera etabuse mu Kampala leero bwe mukola enkya kye mukola oba bagoba biki ng'ebyaliwo bwe mwabiraba maama naŋŋamba guma abaana nja kuba nabo naŋŋamba we nasobolera okukuza ate bano besiikuze yambuuzayo omukaali tuddawa ne mugamba maama simanyi gyali kuba okujja okuyingira ennyumba eyo mwami wange yali amaze okumanya bakadde bange bonna ne mugamba simanyi gyali seera ebisinga nakwekanga mmanga okumugamba ensonga ezo nga saagala mukubya puresha ne mugamba maama kati ŋŋenze naye abaana bange bannumye naddala ono omuto nanga nkusaba ogume nabibo bye yaŋŋamba esijja kusobola ate kwogera atyo nakomawo nga sinadde ekikumi ekisuubula eddagala nagenda nesaba omulimu nagusabawo kaleerwe oba mumanyiwo ntandika otambuza emmere kati weewaali omuvubuka omu naŋŋamba woteeri ekumenyeza bwereere ofunayo emitwalo ebiri osobola okeeranga ku makya ssaawa 9 n'ojja n'oyalaawo akaveera n'oteekawo eminwe gy'amatooke kiba ku light kale ekitambula kyotunda ssaawa 2 n'oba nga ovuddewo n'osobola okubaawo kuba kati bakusasula 5,000 oyinza okuba nga mufaanana gy'ofaananamu oyina obuvunaanyizibwa ezo sente teziba tezijja bbamala yagenda okyogera nga ku woteeri ebbanga lyenkoleddeyo mpezza wiiki emu naye nga ninawooka emitwalo gyange 3
natandika okukola nga bwangambye. Mba ntandika okukola nga bwangambye. Omwami wange n'akomawo. N'akomawo nate? Okay. Essanyu n'owulira essanyu awo? Saawulira ssanyu. Kuba yali atandise okuntama sijja kulimba. Nga sikyamulaba oli, wabula nga ndaba omuyayi omuzibu. Bwe yakomawo, nambuza abaana bali ludda wa. Namugamba abaana nabatutte ewa maama. Nambuza abaana maama we yabanzalira. Kye kika kyabwe? Yayomba ebigambo bye nali simusuubira. Era kye yakola, yasulawo olunaku lwali lumu, n'akeera ku makya, n'akkirira ewa ssengaawe. Bakirire wa ssengaawe n'akomawo. Bwe yakomawo n'angamba, ngenda okuva mu ttawuni okudda nga Mariamu ne Sumayya nga bali wano. Owulira ekigambo ekyo? Ngenda okuva mu ttawuni okudda nga Mariamu ne Sumayya bali wa? Wano. N'ennyumba sigizimbirangako ggwe, nagizimbira baana bange. Mariamu ne Sumayya. Namugamba nkiwulidde taata ky'ongambye. Niba Mariamu ne Sumayya bagenda mmukola nga bulooka kwe banaalya. Ngenda otuuka okukwata abaana abo batwala mu kyalo. Nange embeera nali nzitowereddemu nga ki? Ng'omuntu. Nga tetukyakuwuliza ng'ebintu byo nga bw'obimanyi. Kati wali oyagala. Nangamba gwe nkugaya ekigambo ekyo. Nakwata ekkubo ne ngenda nkole ki? Nengenda nkima abaana nga tampadde ssente zibanona. Nafukamira mu maaso ga mmange ne mugamba maama ate akomyewo ndi bubi. Angambye ayagala ki? Ayagala baana be. Nangamba naye omukoyo nsobola okwogeramuuko naye. Namugamba maama embeera zaalimu kati yakyuka nange mmutya. Nangamba abaana wano wandigisa obbazzaayo kubanga bw'abanga omukota nnatereera lwaki obakola ki? Lwaki obazzaayo? Namugamba maama mpa abaana omusajja bakyuka badda n'antemera mu nnyumba nga talabawo baana be. Nangamba batuwaale neera bw'olabanga embeera y'emu gyakuyisaamu kwata abaana obakole ki? Obakomyewo. Bw'anaatabuka nja kugamba mwannyoko Ronald agende ayogeremuuko naye. N'abampa ne tukomawo bwe yadda yabasangawo teyannyega. N'akwata abaana be n'abateeka mu mmotoka ne bagenda gye baagenda gye baakoma n'abakomyawo n'abateekaawo n'atambula n'agenda. Wiiki yaakubiri yaakusatu tadda. Olwo mugenda kuno kwe yagenda tiyaleka wadde mmeka? Wadde ebitaano. Kati mubutaleka wadde ebitaano. Mubutaleka wadde ebitaano n'agenda. Yamalayo emyezi gyali ebiri. Sorry. Yakomawo mulwadde. Nga munakuwavu nnyo nnyo nnyo. Nkomawo nga mulwadde n'atambula mpola mpola. Teyatula na mudiro n'ayingira mu kisenge ne yeebaka. Kati yatusanga tuli awo tuli akawunga kaffe. Akawunga kaffe ako kaliko nnyaanya zino ensiike. N'ayimirira n'akatunuulira bw'ati. N'atuyitako n'ayingira mu kisenge ne yeebaka. Nga nefukamira wansi ne mubuuza. Namala omubuuza ne mugamba nkuwe ku kyokulya. Nga nedda mulye emmere yammwe. Ne mugamba nkuwe ku giraasi y'amazzi. Nangamba saagala. Ne mugamba nkuwe ku kyayi. Nangamba saagala. Ne mugamba obadde ki? Nangamba olusujjasujja lunnumamu. Ne nvaayo ne naaza abaana bange. Baali bamaze okulya ne mbalongoosa bulungi nnyo ne bagenda ne babuuza kitaabwe
ngatamuka ngana batabasanyukira ngataina kya basanyukira muwadde namuga nembagamba abana nembagamba mwesonyiwe kitamwe tali mu kitali buchi tali bulungi kubaka nakakulu kali kamwesi byeko namuga amuleke tali bulungi nemba twala nebebaka kati nzidi okwebaka kyava ngamba mama Maria munkusaba sagala webake wendi genda webake nabana ne mubuza obadde chemva mukwata ko bwenti nga yocho kamara ekitenkanika nabera mu nyumba week negwako nga embera jali musinunji nga mu week eyo bwe musaba ngene mpite senga mugamenti oli mulwadde nkubire mikwano jo kuba ku mikwano je naina ko namba zaabwe za masimu yazida mudangamba tota wano okuyita omuntu wadde nogu kumuyita nkusi ne mubuza kati mumbera jola baje tuli mweno tunasobola nzo okubera nawe ngo oli mulwadde nga teriggo yagala amanye nti oli mulwadde tekyetaagisa yabimpitirirako kati munnange ntambula ngenda aliwo omukyala yali ampisomooliza engoye ngenda nkunya engoye bamariyamu mbaleka awo kati gwe nabalekera nga waliwo akaana akakulukulu kubapangisa bamulamu wange Madina nga mugambo giroza nyakawo n'abaana bange kanzije nga ngenda kalimu kange nga nkunya engoye nga ziteeka ku waya nga mpaka sente kange nga mpitira kadala nga ngulayo ennyaanya zange n'akazigo ngenda ali nga ngula akawunga kange n'amanda gange ga lukumi nga zirafubira abaana bange natuukira mu kisenge nga ali mu kwesika ekitegeera natya bye nalina nabisuulaawo neziruka misinde ngenda mu kikomera kiri kyebandaga we twagenda omukyala ne tutamusangawo olera senga sinnamumanya kwolwo lwe mumanya simulabanga nako wabula kiri ekikomera gye bantwala bwe nadduka emisinde we naddukira wabula nzirukawo n'omukyala gwe ngendeda simukola ki simumanyi mu maaso mpulira senga ekanyanya era nagendawo ne ndabawo ntuuka nkonkona banzigulira nfukamira be nasangawo mbabuuza jjukira simanyi yaani ngambagamba senga wa Haruna wali yampulira abadde ki bwatu kyala aboggola nnyo mukambwe nnyo n'avaayo bwe yavaayo bwati ng'omutabani ne senga tewali ki tewali njawulo kale nga bafaanagana ne nfukamira ne mubuuza ne mugamba naye tewali budde Haruna ali mu mbeera mbi nnyonnyonnyo yali yaŋŋaano bagamba neeza ekimpitiriddeko nezijankola ki nezijambagambe kati omukyala akola ki ayingira mu nnyumba yeeteekako shariya ajja tukola ki tudduka yajja ayomba kati gwe olinda otya omulwadde okulwala bwato nga toŋŋamba bikoze bitya ye gwani y'omuyita otya simwanukula ne tusala ekkubo ne tugenda nakubira baganda be simu ne bamukima ne bamutwala mu ddwaliro ne bamutwala mu ddwaliro omuntu gwe nali ntegedde yali senga kweganga nange efunyeemu okutya kati senga najja bwe yajja yaŋŋamba Haruna tumututte mu ddwaliro n'embeera gy'alimu siki sinnungi naye teweeraliikirira bawo ajja kukola ki ajja kuteerera ŋŋenda kuddayo ku ssaawa musanvu nja kudda nkubuulira ekikola ki ekibaddeyo nze nga nsirika ambeera awo naŋŋamba naye kaŋŋende ewaka nkusindikire ki emmere kuba kirabika ebbanga lyalwalidde mbadde temulina kyakukola ki kyakulya era yatuuka ewaka n'abaako gwe yatuma muwala we nagenda n'atugulira emmere n'agituleetera kati mugituleetera teyatuuka waka yankubira simu ne mmusanga wa ku kkubo naŋŋamba twalayo emmere ofumbire abaana naye bw'omala obbafumbira nkwetaagako wa
ewange era nafumba mangu mangu nsobola ogenda owuliriza omukulu kyakola ki kyangamba bwe natuuka n'angamba oze nti yambuuza ekibuuzo kino ku bbanga ly'omaze ne mutabani wange wali ogenze ne wejjisaako omusaayi nekanga ne mugamba iye obulamu bwe buyimiridde butya ne mugamba ni mulamu n'abaana balamu ne mugamba iye okakasa mugamba musobola okubakwata ne mugenda ne mubakebeza omusaayi naye nze bankebera nga ndi ki era wenfunidde embuto biki byonna nga ŋŋenda mu ddwaliro tebasobola kuwa ddagala nga tebakugyako ki namubuuza senga bawange mulwadde nanga era twagenze omutwala mu ddwaliro nga mulwadde naye buuza bulwadde ki obumuluma ne mubuuza bulwadde ki obuluma bba wange Okay, omulungi ali ku SB4 Media. Tukyayina omukyala Mama Mariam akyatunyumiza embeera gy'ayisemu ne bbaawe. Naye ng'ekiriwo abaana be tabalina. Tetumanyi gye baalaga naye yennyini tamanyi gye bali. Tuzze okuggusa ensonga zino tulabe oba asobola okuddamu n'alaba ku baana be oba asobola okuddamu n'afuna omukisa ogubeerako n'abaana be. Embeera si nnungi era nga walaba bwe tukaba mwe tusirika naye nga kino kino kyekiri tujja banga tugusa ensonga zino nze muzukulu wa Kabajja kati tusooka oguma otumalireyo ensonga ezo yasinga nakugamba ati kama nkusaba ongomye yanziramu naŋŋamba okimanyi nti bbaawo omulwadde wa siriimu ho ne mugamba senga olimba senga abadde mulwadde wa siriimu nange nandibadde mulwadde n'abaana bandibadde balwadde bange tasobola kubeera nanga akijja ku nze nkugamba bbaawo mulwadde wa siriimu nomugaa senga tonkambuwalira mpolampola nkitegedde era saawa zino tambulirawo ogende mu ddwaliro lyonna erikuli okumpi bakuggyeko omusaayi nomugaa naye nga sinaamu kasente ka transport bitya senga ngenzeeyo enkya nanga nkyemba neetaaga opapula bonna abaana batwale teyampaadde ekikumi ntambula n'enzira y'ewaka nze katona emmotoka enkoone nga nsala ekkubo sijja bbalimba mikwano gyange natandika okkuba obufaananyi natandika okulowooza ebintu natandika okulowooza ebintu mu ddakiika emu nze nali mmaze okkogga nagenda netunulira abaana bange bweti endowoozaamu ne nga naye ddaddala omusajja ono bw'afiira wano ng'ebyuma bibadde binimba nti nimulamu nga nange ndimulwadde n'afa nange ne mugoberera abaana bange abato bano ŋŋenda balekera ani ati olusenga nga yavudde mu ddwaliro nga muganda wa bba wange ng'amugambye togamba mukyala Aluna ye munjogera ye senga nga bw'annyumiza togamba mukyala Aluna ow'ekanyanya nti bba mulwadde kuba bbawe tayagala kikola ki tayagala mukyala waakimanye ne mubuuza yakugamba ow'ekanyanya eriyo n'omulala kati nga nnyumiza mu isitole eyo natu ne muga akugambye togamba mukyala wo ow'ekanyanya kitegeeza eriyo n'omulala obadde omanyi gwe wekka obadde omanyi gwe wekka abaana abange balina okubeera ne bannamwantu nga bajjuza pickup bba abazzukulu balina okuba nga bajjuza loole kati si kipya nnyo konze nedda mbadde mbuuza bubuuza tewali ki tewali buzibu nentambula ne ŋŋenda ewaka kati situuka ewaka ndowooza ku kyokwewa obutwa ne ŋŋamba naye ate nze mulamu lwaki neewa obutwa kansobole okwekuŋŋaanya nkole ki ŋŋume kinzika okuba nga si kituufu senga ayagadde kukola ki kunkema
Katiare nezichukira munembera bange jebadde munga ali kubuliri. Ngana yate cha kweganga nembera au. Kati simanyi Katonda bwe yamwogereramu yajadduka misinde. Yasanga nebase went kubuliri yingira direct paka mtsenge changa. Sanga nebase kubuliri. Nambita Mama Mariam, Mama Mariam. Koze wanji. Oli bulungi. Koze mu. Nangamba nkwegayiridde bawo ne bwabanga awonye tomugamba nga nti nagamba ebigambo ebyo nti nze nabikola ki nti nze nabigamba nangamba naye nkwegayiridde nyamba yangamba onoba mbozi ze zatunyumiza gatono biyeko bitooke bye bigwa naye nyamba tonobanga mutabani wange tannawona kuba n'amalaafa sijja kukubira simu n'omulambo toligulabako ngomazo mulese mu nyumba ne mwazi sola kuleka bange nga mulwadde nino mujjanjaba kuba tata abaana bange yamala ya kaseera nagenda nga mudwaliro ne mujjanjaba namala ya kaseera katono ne tukomawo nkugenda gwe wekebeza ngole mulamu kati bwangamba kumacha nakera ndoza mudwaliro nasanga ya bantu bali aba ne bazijja ko omusayi papula ne zikomawo nga bangamba ni mulamu n'abaana nga balamu yekomawo n'abaana bange tudde waka kati bwe tudde waka nali mpaatawo obutooke busuulako ndyeko ngende mu ddwaliro ndaba omuki omulwadde kuba okuvayo baamutwala sikolanga ki sirinnyangayo nga sengaze ogaze mu ddwaliro kwanze ngenze Saba zino tano ne babanga babakozeeko mangu bwe batyo babamaliriza. Koze obupapula bubuno. Nengena ne mbujja we nali mbutadde ne mukwata ne mbumuwa. Kisoboka kitya okubanga omwana wange mulwadde nga gwe mukazi gw'oli mulamu. Kijja kitya. Nsirikawo. Nangamba kati wetegeke ogende mu ddwaliro konse. Nangamba nze sigenda kujjanja babalo. Kubanga nze nange n'ebimbe byange ebinnuma zuno neekadiidde jjanja babalo paka lwawona kwanze nja mujjanjaba nga mukama ye mbeezi wange nange naaba nga ngendayo mu ddwaliro nga mulabako nga bamutadde eri mu battibbi nnavaayo bwe nnavaayo nga batuuka ekiseera nga bamusiibula ne bamusiibula nga bamuwadde empiso ze balina omukuba kati alina mukwano gwe ku kyalo okwo nga musawo nga bwakeera n'agenda ne bagimukuba nadda kati ng'abasawo batukuutidde ffe babeera nabo ekikopo kye essuwaani ye fooko ye n'ejjiiko ne gilaasi ye obutabigatta mu ki mu byaffe naye obutamusemberera tumuweemu ebbanga paka nga amaze okuddayo mudwaliro ne bamukebera nti akafuba kakozeeki kakendedde nakeera nga kumakya nefumba emmere naye nga tagirya okitegeera naye nga asituka nakkirira ewassenga ewassenga we naalya kati mukaseera ke yaviiramu awo mu ddwaliro yayita nafuna maanyi kati nga ssenga ajja ne tiffini n'amuleetera emmere olw'okuba nti omulundi gwe yasooka okugaana emmere yange ogirya kyampaliriza ngende ewasenga mmuyitiremu sijja beera na mulwadde nga titayagala kulya mmere gye tuba tufunye kitegeera kwegamba yava mu ddwaliro ng'afunye entondo z'ataalina afunye empisa z'ataalina afunye obusungu bw'essaamanya gye bwakola ki gye bwali buva nga n'abaana abakambuwalira ababoggolera n'atuuka ffe ababiri n'atukyawa nze ne Sumayya kati ng'ate omwana gw'ayagala ennyo ye Mariam nga bw'aba alina ky'ayagala oba ku dduuka ng'amuyita n'amuwa n'agenda n'akola ki n'amuleetera naye nga nze gilaasi ne bwe ngikwatako tayagala kyesaamanya ate awo wekyava oba ssenga we yasituka n'agenda n'amugamba nti alabyeko ku papula bwange ng'ani mulamu oba yakimanya ati oba ssenga alina gwe yanyumiza n'amunyumiza kuba ate ye mu kunnyumiza yaŋŋamba tayagala ate ŋŋambe baze kati munnange neŋŋenda ewassenga ne munnyonnyola nti omwami tayagala kulya mmere gye nkoze eki ssenga yakeeranga bambi n'afumba emmere n'agireetera bbawa nga bw'akimuleetera yo agikola ki agirya tubeera mu mbeera eyo
kati ngata aino muze oguli akuchintu atayagala chuwani abana cheva mugane mukwanu gwange abana bano senga yaze wa nomusa uya kitugamba echo kulya choli deko toyina chiwa mwana toyina musemberera chichi kwiganga inda yafunde obusungu ne doboze dene bwechimuwa dafude Matani soku nero ndarondako. Ndaba wali bupapula bwakwe gisako msayi wali sanga bupapula bwakwe gisako msayi bulimbu sanga wali bulimbu sanga. Mwandi tamudendo mre mumvira. Konze nzenani gwena suma ya mugende. Konze ate ye Maria mulekerani ye gwo mulwadde nkulekewa. Namugamba nze munange nsabo nsasiro nyambe. Nsobola okujjanjaba. Bwoli malo okuwona. Awo n'obwoli nkya wate wali buzibu. Kuba nakisuubiza sengawo nti nja kubeerawo paka lw'oli wona. Tubeerawo mbeera eyo mbeera y'okwerumaluma ne tubeerawo. Kakati embeera etuuka nga senga bw'aleeta emmere aleeta yaani ya mutabani we nga takyakwata mmere gituwa waka ffenna nga luli bw'abadde akikola embeera yatuuka nga ffe tetukyalya nga omulwadde y'alina okukola ki ya ino kulia ngate sichi asobola kola nga luli bwe nakolanga kuyiyo obulimu okugendo bunonya ki olwachi olumulwadde nakitunulira ngandaba wekire nesagala kalubiriza nyo saidi ya family y'omwami wange kuba nakagisinkagana champaliza nenkwata abaana bange nempita brother wange omu n'abatwale wa mama etubeerawo waka ababiri aba Atiba tutandika okubeera wabaka babiri. Ne ntandika okuddamu okusuubula obuddagala bwange buno butembeeya. Namala musaba. Namugaba mukwano. Embeera wetuuse kijja kwetaagisa okubaamu nga nze n'akasente. Nambe kusaba onzikirize. Ntandika okugenda mu katale nkole. Samuga nti ngenda tembeeya. Kuba kuva ddanga ye tayagala nkole. Nanga oba olagawa gwamanyi ndaba wanji watutte n'abaana bange gw'ogenda ofumbirwe. Konze nedda ssebo sibwe kiri ky'olowooza. Kati kyesaayagala mulaga nti naye waali muyinako obusungu. Afuna ati obulwadde n'atuuka mu mbeera eyo n'atasobola kungamba nga nze mukyala we. Nezijjukira kiri kye yayogera ku poliisi nti ayina ekimuluma mu mutima gwe ky'atayagala nze mmanye. Oba ojjukira we wantu awo. Kyatayagala nze mmanye nga bwe nnaakimanya nja kunoba. Kyandetera okulowooza mbongo bwange nti kyekyo era ne nkitwala. Kati ne ntandika okugenda nga teyanzikiriza yangamba obandagawo nze mmanye. Kati olw'okuba nti akamera akajja ewaka ka mwami kyampaliriza nange nnoonye ke nnaalya. Ntandika okugenda nga ntembeeya eddagala ly'amannyo lya ssenyiga biki nefunayo olukumi efunayo ebbiri ne nzira ewaka. Nga yampeteeka. Waka nina okudda ssaawa kumi n'ekyo. Nze naddanga mwenda. Gw'omulimu gwali gwange. Mwenda. Nga bodde omwenda omusanga ojjukira yeesibirangamu. Nga bw'okonko natayagala kugulira. Ng'otuula ku lubalaza paka lw'anaasiima akole ki aggulewo. Kati nga senga we bwajja omuleetera ekyeggulu kwennyingirira. Bwennyingira sirina kuddamu kukola ki? Kufuluma. Nnyingira jjukira nange najjanga nkimanyi nga nzija n'ebiki n'ebyokulya byange nga nnyingira nabyo. Kati ne tubeera mu eyo embeera okitegeera. Kati bwe tubeera mu eyo embeera atuuka ekiseera afuna amaanyi agatambula agendako ewa ssengaawe agendako mu mikwano gye ne nga mukama weebale omwami wange asobodde okukola ki okudda engulu weebale nyo weebalire ddala kiri ne kisigala nga kindiko mu mutima saagala kimu atulira era nga jjukira sisula nayo tugendera ku mateeka g'omusawo kati ntuuka ebya kanso bituuka binnemesa ebya ddala nga ngamba ebyokutembeya kambi koleki nzirayo kubina ebyokusuubula ekiri ku light nzirayo nkeera ssaawa mwenda kati nga mmanyi omuyita ne mugaa tata Mariam nsaba ojja oggalewo ngenze kukola ng'asituka nga aggala ojjukira nakeeranga kiro ssaawa mwenda
kukumi. Uli ya kubiranga simu katibale sechino mkusubulirechi. No mga manzijira kwa kumoto kwa ubabu mmonde ubachino ubachiri. Nga ngenda. Nakola. Nga nyangu woku dewaka. Katibwa yafuna mama nyinoru nguba nguba. Agula womu ze. Ogoku numbanga wemba nevase. Yagala kulia chagula. Atango mtima gwange gumaze okola ki okufa kati nengana kati bwe nakiganira emirundi egiwera nankambuwalira nambuuza lwaki ogaana ng'oli mu maka gange bwoba toyagala kubeera ngaze bwoba toyagala kubeera no nga mukyala wange tambula ogende onviire tambula ogende onviire bw'otanviire nja kukutematema nkuteeke mu kakutiya nkusule gye nkusudde oba nkuleke muno nze ninyenyonyi ŋŋende ebulaaya eddogo teribuuka nnyonyi kugamba nga bbanga yatandika okuyomba ebiwanvu by'atayomba katuwummulemu kati nnyo tukomewo n'ekitundu ekirala tovaako.